endagaano ya Saudi Arabia ne Uganda leero etekebwako omukono oba enkya. Uganda egenda kukikirwa ambasada waffe e Saudi Arabia asayininge. Awo oluvannyuma ejja kusindikibwa Uganda minisita alangirire. Naye bino bye byatuukiddwako ebya faino ebigenda okubeera mu ndagaano egenda okusayiningibwa. Ekisooka, Joint Technical Committee yakkiriziddwa okuteekebwawo. Ekyomusaala kyasigadde nga bwe kiri. Eno Joint Committee yegenda okutuula eteese ng'endagaano emaze okusayiningibwa n'Abawalabu balabe bongeza omusaala oba tebongeza. Ekyokubiri, obukulembeze bw'abakozi bakkiriziddwa. Tugenda kukiikirirwa mu ndagaano eno fefe nnyini. Naye fenna tulina okuvaayo tukole ekibiina H-Government kyegenda olikogonayizinga. Saudi Arabia Government kyegenda olikogonayizinga. Kati ogwo mulimu gwaffe bankuba kyeyo. Ekyokusatu, omwana ajje Saudi Arabia omupya agenda kusooka nga mu training nga tannasayininga ndagaano. Kwa Walabu baagamba tubasindikira olumu abaana ng'omutindo mutono. Yadde bannayuganda muli bakozi ne mulimu abamu. So n'olwekyo ojja kusooka nga mu training olyoke bw'ogiyita osayininga endagaano. Jjukira waliwo osooka kusayininga contract yo nga ne bw'ogwa training olina okugenda. Naye kati ojja kusooka kuyita training olyoke osayininge endagaano. Eky'okuteeka ba coordinators mu bitundu eby'enjawulo mu Saudi, Riyadi, Ruddawa, ekyo kyakkiriziddwa. Ekyo kyakkiriziddwa naye Omuwalabu yagambye agenda kuteekayo Bawalabu banne mu bitundu eby'enjawulo naye nga bali alongoside naffe abakulira abakozi. Yagambye ensonga lwaki Omuwalabu asobola okukonkona Muwalabu munne n'amugamba mpa omwana oyo ali mu buzibu. Wabaddewo okusuka omuguwa kuva ku side yaffe nga tugamba no. Lwaki ate tuba tukiikirira Muwalabu? Ne bagamba Omuwalabu yasobola okwogera n'oli, yasobola n'okumukonkona n'okugenda mu nnyumba ye. Ne tukkiriza kibeere bwe kityo. Kasita naffe tujja kubeerawo abaana abalondeddwa. Oba ntegereka bulungi, ekyo nakyo kyakkiriziddwa mu ndagaano eyo. Naye ekinyusi kati ekiri wano kiri kimu. Minister of Gender okuteeka mbine ebintu byonna mu nkola yeetaaga ssente. Kyokka ssente ze bajja ku mwana agende Saudi Arabia zino dollars 30 zigenda direct Minister of Finance. Katwetaaga bankuba kyeyo fenna fenna tu advocating ssente zaffe bazwe Minister of Gender and Labor. Tusobole okufuna abagenda tukiikirira mu Saudi Arabia abagenda okuwuliriza ng'ebizibu byaffe. Tufuna akakiiko akagenda okututeeseza buli kimu nga buli kiganye, akakiiko katula direct n'Omuwalabu ne kateesa ne kasalawo. Bwe kitaba bwe kityo, buli kimu kigenda kusigala nga bwe kibadde mu ndagaano enkadde. Ebyo byonna byabadde mu lukiiko ale twabaddemu olunaku lw'eggulo. Ketusuubire nti Mukama Katonda atuyambe ku luno ssente ezo ziweebweyo Minister of Gender. Bino byonna tusigale nga tubirondoola oboolyawo Munnayuganda anaafuna essanyu mweno contract empya. Amanya Jab SB Media nga bulijjo akwagaliza byomwa.